Hello, abalabi ba the fine channel ngamba mucha Mr. Zanero wa the two ways. I'm Shanta from Saudi Arabia. All right, guys, church libo bulamu church tambura kasubira nti muri bulungi nga buli kimu kibatambulira bulungi. Guys, waliwo obubbi bwa sente obuli mu Saudi. Bwe nsabye njogereko kona mwe. Kino kigendeeri abali mu Saudi mwenna. Oba abali mu Saudi mweka. It is the final channel. Zanera said SPV Graphics. Ngonako olwaleero tuze ne story ya mwana mulenzi Ziza Bafana. Ziza Bafana onako radio na bagambi waliwo amawulire agagambi bwanti. Ayinza okuba yakwatiddwa nga vokuyimba emutukula mu Tanzania. Omanyiwa ne Uganda ebivulu babiwera. Naye ssebo abayimbi abana Uganda begulidde erinnya mu kugenda Tanzania ne bakubayo endongo ne bamala ne badda. Kambi kuwe. Polisi aliko omuyimbi Ziza Bafana bweba kutenga mchisada chino alimu karantini nebane abalala mkaga banondo nga baba kuteba vamo guangali ya TZ iranga bano babadde bapangisiza okusula moloji New Age esangi bwe mitukula choka abakulire byobulamu mu district yekyo tera sakone polisi ne baba zingako ngera mu kiseera kino bali mu karantini omwogezi wa polisi mukikadi bwa Uganda afande Muhammad Nsubuga atubulidde nti bano basha alimu karantini okutuusa nga mateeka agafu. Ekyo kituufu era polisi ngaffe tukakasa omuyimbi oyo yamanyiddwa nga Ziza Bafana naye nga amanyi g'amatuubi Ssebandwa Richard yabadde ne banne omukaaga nga bava kisuubirano baadde bava okuyimba mu nsalo z'emutukula mu ggwanga ly'e Tanzania okakana baalina logi baatuukiddemu gye bayita New Age esangibwa emutukula so nga tukolagana wamu ne District Task Force ekulirwa RDC ne district commander twasobodde okubafuna abantu abwe era tubakuumira awo nga tiimu ekola ku kirwadde ekyo kya ssennyiga omukambwe ebeeke bejja oba oli awo okuzuula oba balina obulwadde oba tebalina ne n'ekirala nti nakyo era kimenya mateeka kuba tebanna okugulawo ensalo ezo okukkiriza abantu okusala eri era kijja kubeera ng'okunyweza kugenda mu maaso tusalewo ekyenkomeredde ki ekinaabeera nga kikolebwa ku bantu abo abaifudde omukoko okumenya ebiragiro ebyateekawo ministry ekola ku byobulamu. So wenkubiriza bannayuganda bonna bonna kino ekirwadde tulime ekiteekamu malala tulime ekiteekamu feelings tugondere ebiragiro by'amateeka kuba omukono gw'ekyuma gw'ogujja kuba nga gukola ng'amateeka bwe galagira. Mu nsonga endala waliwo akatambi kano kigenda okuteerayo kalaga engeri bakadaama gye babbibwamu ssente zaabwe bakama baabwe nga balaga ensasula eringa e-payment ey'enjawulo. Na yenga kigambibwa nti bakama baabwe bababa njagala gwewe na aliyebweru eyo oba aliye Saudi Arabia oba wa mukama wo akugamba nti agala kusasula sente zo na yenga akozesa system eno gezaako okumugamba nti nedda oba tukoleze system gye tubadde tumanyidde nkyemanyi walo system gye mumanyidde naye kankuwa omukyalo ono waliwo yakampadde na ngamba nero teekayo abaana batase babbibwa. Ate nga munnaye muli bawagizi bange mwe mwennyini mwe munfudde kyendi sisobola kubaleka kubbibwa nga nsobola okuwa amagezi n'olaba oba mukamawo yakusasula oba baakubba kaako. Nzize nga nkifuna mu Saudi Arabia ate nekyewuunyisa nga kikolebwa abagagga bennyini ab'omu Saudi Arabia. Simanyi buzibu ki obuli ku Saudi Arabia n'okusasula. Nga bwe twabagamba nti Saudi Arabia y'emu ku nsi ezitakwasa made sente mu ngalo. Ekyo bo tebakikkiririzaako ddala. Takiriza kukwasa sente zo mu ngalo. Ekyokubiri, Saudi Arabia yemu ku nsi ekyasinze okuzibuwalira nnyo ba housemaid mu kusindika sente. Okusindika sente mu Saudi Arabia kwa bei nnyo nnyo. Kati waliwo obubbi bwe sinaba kumanya oba kituufu buba bubbi oba waliwo ensobi ekolebwa. Bannanga muntu nga yeekakasaako ku IT oba omuntu ng'olina omulimu ng'okola mu banka. Mostly Uganda, bannange tusaba kutuyambako tukakasize ddala ekituufu kye ki obuzibu buvaawa. Saudi Arabia waliwo kye bayita STCP. Direct from the boss's phone, bagagga be bakikola sinafunayo kesi nga ya mukozi ku mukozi. Omugagga akugamba nti asobola okusindikira sente zo direct ku simu ye ne zigenda mu Uganda ku account oba wonna w'oba omugambye. Ntegerekeka. Kati nakwata sente zo almost za miezi ena oba emyezi etaano n'azisindika ng'akozesa eyo STCP oba munasobola ogira basimanyi. Bwetyo bweba STCP. Njakawo njakubanga nkapostinga waggulu wano. Kyokka bw'amala okusindika
Karisiti akakuwa ngako bwe mukalabyo babwe ngendo kapostinga waguru wano. Mu Uganda sente tezigenda ne wano nakulaga nti azisindise. Chokanze ngamba abagagga bennyini be babba. Reason being, kesa zizo naze mfunye, zifolinga down, oba zigwa butaka. Siwi ni ngangako kesi ya bubibwa sente, mu Saudi Arabia, nga ya kantuka nuka SCTCP. Buli kesi yo naje mfuna, omugaga abera rudi nyo, nga bochitegera. Eri omugaga abera guilty. Eri omwana oyo. Jukiro mwana amubba atero mwana nasigala wonga akola omwana gwe bakasemba okubba kesi je nakasemba okufuna namanyi gampedde bamubbye 4 million zinezi gwa muziro million zinyanga mu mitwala 5 yeno yenyini receipt million zinyamu mitwala 5 ezo zebabbye nga I'm sorry guys million zinyamu mitwala 5 ezo ngo mwana yakakola omwaka gumu Namanya agakola gamuwedde era omwana ayagala kudda Uganda. Omugagga yamugamba nti ewa sisita we ne maidi we wa sisita we bwe batyo bwe basindika sente. Bazisindika direct from esimu y'omugagga. Guys mujja kunsonyiwa SC yafunyemu obuzibu etonya. Era namutegeeza nti sente zo zino tuziwe driver azitwale ewa sisita wange. Sisita wange azikusindikire. Omwala na wayo bulungi nyo details ni batwale wa sisita we sisita wa sindike sente abe Uganda ku banka bagamba sente tezajja bote bazira bako ku account ono ya gamba sente zajja ntegerekeka bwe yakosa rutinga ko omuntu omulala yamugamba nti abantu bo e Uganda be babba sente nti sente zagenda bazijjayo bone bakugamba nti tezize Omuwala ya agamba abantu bange mbesiga nti era sister wali in charge of okujayo sente zo bino tabimanyite yasoma nnyo tasobola kubba sente. Naye nga kesa atinze sigwe gusoso gifuna era namugambye abe Uganda sibe babba sente. Naye wano under transit yao abawala bo bano balina engeri bwe bakazannya. Kali mu Saudi yokka sinabakawulirako mu nsi endala. Saudi yokka ye kalina ya kugamba agenda zikusindikira ku simu ye. Kwenyini. Erozi muwa era nakulaga nti nno azisindise. Na ye wakati yao under transit e Uganda ku banka bagamba sente teziriyo, sente tezatuuka. Yona agamba sente zatuuka. Nagatako okubeera omukambwe ennyo kyekindaga nti abawala bo bano bennyini be babba sente. Bo bennyini bano be balina enzannya gye bazannyamu akantu kaabwe. Eri sente ne zitatuuka. Kesi endala zenzize nfuna zingamba nti e Uganda Sente zatuuka ne bazikomyawo. Kesi gye nasookera ddala okufuna ya ngamba, sente zatuuka ne bazikomyawo olw'ensonga ebbanga lyayitako nga tebaziggyayo. Nensigala nga simumativu. Kesi eyaddako egamba, sente Uganda tezatuuka. Kesi zonna zenzize nfunaawo ziringa mukaaga, sente Uganda tezatuuka. Nga yo muwala bw'agamba zatuuka. Kyokka reaction gye tufunira ddala okuviira ddala mba boosi, abeera guilty ennyo, alya kitinga nnyo, alyaka nnyo, abeera muzibu nnyo, ng'asobola n'okukola ekikyamu. Abaana bonna baluuza, tewali sente zaali zinunuddwa. Asobola okutuyamba ku nsonga eyo aveeyo. Bwe bagamba sente zigenze Uganda. Ntegeerekeka. Nigenge Uganda tezituuka. Oli bw'agendayo okuziggyayo nga bamugamba teri sente. Wano nga bwe bagamba sente bazisindika ne risiti baagikuwa. So, katwala omukisa guno okuwoninga bamikwano mwenna abali mu Saudi Arabia. Guma bakuteme sente nnyingi okusinga okufiirwa mu nfiirwa eno. Bakaita STCP. Direct ku simu ye kuno kwennyini kwakikolera. Mbu akuzikusindikira Uganda. Tokkiriza kintu ekyo. Mugumire Western Union. Kyokka ate kye nazudde ekyewuunyisa. Mu Saudi ne Mobile Money eringa bwe bikola wano mu Dubai. Abaana abali outside mu Saudi abatakola mbiyumba. Basindika NMINs zonna ze baagala bo basigala basindika. Kyokka abali mu kiyumba be bafacinga challenge eyo eya sente. Okusindika mu Saudi kwa bei nnyo ate omugagga takkiriza kukwasa ku sente. Kati bwe zimala okuwera miliyoni mukaaga, miliyoni nnya, miliyoni ttaano n'akugamba mbu ajja zikusindikira kuba wali bajja kutema nnyo. Bw'olugwamu n'okkiriza
e Uganda balaga tezituuka neno nga teziliyo kati n'osigalawo mu bbanga n'ofiirwa. Kesi zonna ze nzizenfuna sova coming ngako kesi n'emu mbeera feria. Totally. Soba mikwano mbadde mbasaba. Mubere beegendereza nnyo. Ono gwensembye yalinako omuntu omulala gwe yakonsultinze nze n'amugamba nti abantu bwe bajjayo sente ne bazitwala ne bakugamba tezaatuuka. Na ye, ye takiriziganya na kyagamba tekisoboka. Soba mikuwa na bali mu Saudi Arabia. Mwegendereza kantu ako ka STCP. Kantu kabi nnyo. Bana banji bakaba. Mukwe yongera yo, saba sajja Kabaka yako miewo. Mujju kila maulire garige agaso kukuhita o. Tikabaka, alabika yatidwa, yawere dobu tuwa, erererere. Ngambo zali nyinji nyo. Na enzo ndo uzanamala nemba maliri zangamba wa story entufu. Kabaka yali agenze Kenya inanduwa wefana nyebye nja ulonga alie Kenya. Kadino sawa saja Kabaka yako miewo echirocha alero. Echirocha jo. Sina nyo chakuga ambo kusuka kwa wanona koro alero na kuleruwa delu lonji nyo. Mugumire kwako. Nkusababu sabi inti kalabe okamaleyo. Osobolo kuba ngo nyambako kuweza watch time weyo YouTube J7. Nsobolo kufuna award. Nkusababu gwewe na inaka video kongo ya galo kansi indikira. Kansindikire nga tekali mu luyimba mabega nsobolo kateekayo njagala nnyo nga room sound ka video kano kalabe bamikwano gowe nale ngola ba the final channel nga tona ba subscribing nga please subscribe to the final channel omale okone all notification is akade ya osobolo kufuna notification is o subscribing ofuna na maulire gonna musi yonna. Atina mwaba maro subscribing, please share, like and comment to the video. Thank you. Chintu changu nyo wechitio ogena bugenzi ku Facebook the final channel kugamba nyo nti the final channel eri DA ekigambo final muluzungu ne channel muluzungu the final channel 256 no ogena wali kwa about nono nyake nambe ya Airtel oba wa read 0705880 ebirize jo wali ku Facebook. Obengo sobolo kuweleza ka video ko ndoza kati video mbumazewo gwewe nae na ka video ko yagala okumpeleza oli wa dembe atalabye kakengo ngamba osobolo kunga manera akange saka labye obano damno okampeleza naye nga ndozo lwalero bu video bonabwe mbadde nabwo buwedewo. It is the final channel zanela SPV graphics. I'm out.